Derek Orone ononga yakwatidde ekibiina ekiri mu buyinza bendera mu kulonda kuno atuuse ku kitebe ky'akakiiko kebyokulonda ku ssaawa nnya zennyini ez'okumakya okuwaayo empapula ze ez'obuyigirize abakulu okuddamu okulaba oba asaanidde okuddamu okuvuganya mu kulonda kuno. Ono ye yali yalondebwa ku bubaka bwa Palamenti obw'ekitundu kino kyokka kkooti n'emuggyayo ku bigambibwa nti okulondebwa kwe kwali mu vvulugu mungi. Orone awerekeddwako abamu ku bakulembeze mu kibiina okubadde Ssaabakunzi Rosemary Nansubuga Sseninde akola ku by'ensimbi mu kibiina Hajjat Naham Medina, omumyuka w'omwogezi w'ekibiina Rogers Mulindwa n'abalala. Oluvannyuma lw'okukakasibwa olono ategeezezza nga bwali omwetegefu okuddamu okuvuganya mu kulonda kuno olwasobole okumaliriza byasuubiza abalonzi. Kubanga oluzinze mu musango ng'omanyi tewabba kalulu naye from nowhere no kijjanga kkooti esazzeewo baddemu akalulu. Era kye mmanyi Mukama Katonda ali nange n'abawagizi bange aba NRM n'abantu be Gogonyo nga 11 August nsaba bannange bantu bange mugende bugenzi mulonde wali bus ewali Derek Orone tulenga muswaza abantu banabagamba twabakalo. Ssaabakunzi w'ekibiina kya NRM Rosemary Nansubuga Sseninde ategeezezza nga bwe bagenda okuwangula kulonda kuno kubanga batandikawo enkola ey'okutuuka obutereevu eri abalonzi. Njagala okukakasa abantu be Gogonyo nti akalulu kano tugenda kawangula kubanga candidate wa fan nominees olunaku olwaleero. Era twagala okwebaza Katonda olw'omulimu guno ogukoleddwa olugendo tulutandise tukkiriza nga olugendo luno tujja kuluwangula. Norwekyo twagala okwebaza abantu be Gogonyo oredi abatulaze nti ddala bagenda kuwagira candidate waffe. Ekikulu kya kulaba nga NRM ewangula akalulu. Mbeere n'akakiiko k'ebyokulonda kakakasizza abantu bana okwesimbawo mu kulonda kuno okuli Derek Orone owa NRM, Mike Mroni owa FDC, Joseph Okoboy owa NUP, wamne Taligola Isa Bantalibo ngono talina kibiina mwajjidde. Derek Orone oluvannyuma lw'okwewandiisa ayisizza ekivvulu wakati mu luseregende lwa boda boda ne motoka. Mu bitundu ebimu ono awaliziddwa n'okuva mu motoka n'atambuza ebigere nga bw'abuuza ku bawagizi be era n'akuba olukungaana lw'olusoose ku kisaawe ky'eggombolola ey'eggogonyo. Okulonda kuno kwakubaawo ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi guno. Fatuma Nakiwala Kivumbi, CTV Enjube Golobi.